Naku nemviri yesatu. Edde nyo, abawala basatu bagendo kuchabe nku. Akasana kali kaka nyo, so ne bagenda kumugga okuwuga. Bazanya nga bwe besamuliza amazzi era nga bwe bawuga. Tebaalwa ne balaba ng'obudde bubayiseeko. Baayanguwa mangu okuddayo eka. Baba banaatera okutuuka eka, Nakku n'akwata mu bulago bwe era n'akizuula nti yali yeerabidde omukuufu gwe. Kyeyava asaba banne nti, "Bambi, munnyambe, tuddeyo ffenna." Naye mikwano gye ne bamuddamu nti, "Obudde bwali buyise nnyo." Kati Nakku n'addayo ku mugga yekka. Omukuufu yagufuna era n'ayanguwa okuddayo eka. Wabula Bambi ekkubo lyamubula olw'enzikiza. Bwe yatunula mu maaso gy'alaga, n'alaba ekitangaala mu kasiisira. Yayanguwa okukatuukako era n'akonkona ku luggi. Ekyamwewuunyisa kwe kulaba nga Wambwa yaggulawo oluggi era n'amubuuza nti, "Oyagala ki?" Ko Nakku nti, "Mbuze, era njagala kufuna waakusula." Wambwa n'amuddamu nti, "Yingira, awatali ekyo nja kukuluma." Nakku n'ayingira munda. Wambwa n'amugamba nti, "Nfumbira." Nakku n'addamu nti, "Sifumbiranga ku Wambwa." Ko Wambwa nti, "Fumba, awatali ekyo nja kukuluma." Bw'atyo Nakku n'afumbira Wambwa emmere. Ekyo bwe kyaggwa, Wambwa n'amugamba nti, "Njalira obuliri." Nakku n'addamu nti, "Saalanga ku buliri bwa Wambwa." Ko Wambwa, "Yala obuliri, awatali ekyo nja kukuluma." Bw'atyo Nakku n'ayala obuliri. Buli lunaku yalina okufumba, okwera n'okwoleza Wambwa. Lwali lumu, Wambwa n'amugamba nti, "Nakku, olwaleero ngenda kukyalira ku mikwano gyange. Yera enju, fumba emmere era yoza n'ebintu byange nga sinnadda." Amangu ddala nga Wambwa agenze, Nakku n'afuna enviiri ssatu okuva ku mutwe gwe. Oluviiri olumu yaluteeka wansi w'ekitanda. Olulala n'aluteeka emabega w'oluggi, n'olulala n'aluteeka mu kiraalo. Oluvannyuma n'adduka emisinde miyitirivu okutuuka ewaka. Wambwa bwe yakomawo n'anoonya Nakku, n'atandika okuyita nti, "Nakku, Nakku, oli ludda wa?" Oluviiri olwasooka ne lwanukula nti, "Ndi wano wansi w'ekitanda." N'olwokubiri ne lugamba nti, "Ndi mabega wano, emabega w'oluggi." N'oluviiri olwokusatu ne lugamba nti, "Ndi wano mu kiraalo." Awo Wambwa n'ategeera nti Nakku yali amusalidde amagezi. Kyeyava nno adduka nnyo nnyo okutuuka ku kyalo kya Nakku. Naye bannyina Nakku baali bagiteezaawo n'emiggo eminene. Wambwa yakyuka
na dayo era okuvoolo taddangamu kulabikako.